Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nedobozi nze Mwami Mukasa abasinga gwe mutegeranga Ibrahim Mukasa. Onakoralero, it's a beautiful Sunday with a cool breeze, of course, because tusinzire no almost ku Lake Shore. Ate bagamba nti empewo y'ennyanja egumya amagumba. We tuliviire eno kirabika galiba gali gulugulu. Omanyi sayings z'Abaganda zino nzaagala nnyo. But anyways, oli ku Extra Digest mugoba nsonga nga your beautiful TV channel, online TV channel, naye nga ate program y'olwa Sunday ebeera Business Mind. So today on a beautiful Sunday tuli ne Mwami Chris Lule. Gwenjo okusaba atuvuzeeko then anzirize akazindaalo emboozi etojjere. Abalungi abatulaba mbabuuzaako njagala okubeebaza gye mutuusaako engalo mpozi n'okwagala okusaba omutonzi abatusaasirire muyite mu nnaku enkulu zino lunaku lw'amazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo naddala ffe abakkiririza mu nzikiriza eya Christianity. The Christian faith. Lunaku lukulu mu bulamu bwaffe, lunaku lukulu mu bulamu bw'abantu bangi nnyo. So tubayozaayoza naddala abazuukidde wamu naye. Olwaleero twagala kuzuukusa era tuzuukize ebibala ebyokutegeera ebintu obulungi, ebibala ebyokukola nga tufuna, ebibala ebyokukola ebintu ebijjensa, ate ebibala ebyokukola ebintu ebireeta essanyu mu bulamu bwaffe n'abatuliraanye. Pozi ompadde omukisa ogubuuzaako njagala kutumirako omuntu omu yekka. Njagala kutumirako omuntu ng'oli eyo ng'oli musomesa ate ng'oli muyizi wange. That's good. Ng'oli musomesa naye ate ng'oli muyizi wange nga bwe tumala okusaayo akantu kano okalaba naawe noddali ku Facebook n'oduplicatinga ate abantu n'obaddiza. Abantu mwenna abali mu saabafere nenna abafere abantu abali mu kiti ekyo tubayozaayoza era twagala okubeebaza mwebale kulaba wakisi zaffe nadde nnyinaawo wendaba nendaba omuntu nga yalaba show yaffe ya emergency fund n'alabika nga yagitegeera bulungi nnyo olw'okumala okugitegeera n'agyozaamu n'agiddiza abantu nekinsanyusa nenga wow saabafere nenna abafere. So abantu baffe tubaaniriza olunaku luno olwaleero nsaba muggule amatu muggule obwongo twongere ku ebyo bye mubadde mumanyi kuba nzikiriza nti mumanyi naye twongere ku ebyo bye mubadde mumanyi. Mwami Lule bw'ogambye nti muggule nenziju balemanyi ogenda gamba ekiggula luggi aliwo ogufere gugamba abantu ekiggula luggi Gusava Ferry. Anyways, Ibrahim Mukasa is my beautiful, handsome name. Atenga oli on the mighty online TV, that is Extra Digest. Mugoba Songa. On this beautiful Sunday, we are back again like never before with the Business Mind, with my comrade, Mr. Christopher Lule. And today, we are going to look at another aspect of financial asset class. And this aspect is equities. Yep. La oluzugulu juba. Nga tebana kukwata nsobi bakukwata ensobi omanyira nti ojja kubanyonyola mukaaga n'ennya wagisomerawa. So olunaku olwaleero last week tuzze tutunulira financial asset classes era nga zino ziri tuzze tuzibamenyera era just to give you a recap ngenda kumenyera the financial asset classes omuli equities, fixed incomes oba bonds, omuli cash amajja sente zennyini in real cash as in intangible format. Then netubeera ne real estate oba ensonga z'ettaka, netubaamu ne commodities. Then the asset class ey'omukaaga, that is alternatives. Last week, actually on Wednesday, twali tutunulira agriculture nga egwa wansi wa alternatives as a financial asset class. Era nga olunaku olwaleero tuganye tutunulire gundi ey'okubiri, that is equities. Zino financial asset classes ziri mukaaga era nga Mwami Lule agenda kubanga azitumenyera in detail
but of course tasobola kuzirambulira zonna zimalayo. That's why you see tukuterako enamba y'essimu nenkubulira n'okubulira nti banoonyeko ku mutimbagano oba ku kibanja kya www.logicalmotivators.com oba www.caplogfinancialconsult.com oba ogende ku Facebook oba okuba enamba y'essimu eyo. Sinakindi osobola okubakyalirako wali ku Nkrumah Road mu kibuga Kampala mu ggwanga Uganda emabega w'ekizimbe kya Uganda House oba emabega w'etterekero ly'essente limanyiddwa nga Orient Bank ku mwaliro ogwokubiri room number 322C ekizimbe kimanyiddwa nga Uganda Cooperative Alliance Building. So olunaku olwaleero olw'Essande luno tugenda kutunuulira financial asset class eyokubiri era ng'eno si ndala okuggyako equities. Nja kusaba mwami Chris Lule mu less than a minute otubulire equities kyeki then olwo ebyange ngamba kajjojijoji w'ebibuuzo nkusoye kimu ku kimu. Toyanziza nnyo. Abalungi abatulaba mbanirizaako nate naddala mu kitundu kino abantu abasinga era omuwendo mungi bempita bakiransi bange babadde nga bajjanga bansaba era nga baagala mbanjulire omutendera guno gwe bayita equities oba stocks oba share. Shares, stocks, equities byonna tubyeyambisa interchangeably naye nga bitegeeza ekintu kyekitya kyekimu naddala mu lulimi olw'aba investor. Mpozi disclaimer gye njagala okuteekayo egamba nti ebigenda okulabibwa olwaleero tebikozesebwanga okusalawo okwenkomeredde omuntu kwayinza singa ng'oba olina ky'onaasalawo tebikozesebwanga okusalawo okwenkomeredde omuntu kwayinza okusinziira n'akola kye tuyita investment decision n'agamba nti nze okusinziira ku gundi kye yayogera kusinziira ku program gye nalaba luli. So tubakubiriza abantu baffe abalungi era abatwagala ennyo naffe betwagala ennyo okuzaama mweyagalire ate mwenyumirize mu kukozesa abantu ab'enjawulo naddala abamanyi ebintu bino obulungi basobole okubalambika kubanga bino bye tugenda okwogerako olwaleero oba bye tukwatako mu misomo gyaffe egy'enjawulo tutera kukola kye bayita fundamentals the basics emitendera gisookerwako ebyo ebisookerwako kati omuntu ayagala okumanya ebisingawo oyo kibeera kimwetaagisa okujja mu inbox n'agezaako okufuna details z'ekintu ekyo kye tuba twogeddeko. Otherwise information gye tubawa wano tesobola kweyambisibwa mu kooti tesobola kweyambisibwa mu bibanda bya busuubuzi tesobola kweyambisibwa mu lulimi lwa kusuubulagana n'amawanga. Era kanyongereko kano togikozesanga asset oba tool ey'okukolima singanga oba obitadde mu nkola nga tofunye kumanyisibwa kusingawo gwe noddeeyo n'okolima n'okiika ensingo mwana wattu nno nedda bambi. Ekyo kituufu nnyo. So disclaimer eyo ngiteekayo ebintu bino bye tukuwa bikozese ng'ekyokutandikirako kyosobola okukozesa nga stepping ladder okusobola okumanya ebisingawo ku biki bye tugenda okwogerako. Tobikozesa ng'okusalawo naddala ng'oli mu kkooti ojulize n'okujuliza nti okusinziira ku kyayogerebwa mwami Chris Lule ku lunaku olw'Essande mu saawa bwe ziti yagamba bw'ati. So disclaimer eyo tugitaddeyo era awo wenjagala okusemba ntandike buto. Kakati abantu bano tubannyonnyole briefly equities omenye aspects ezigwawo omuli shares omuli stocks n'ebigwa mu koero but mu lulimi olwaffe olw'ekyaddondo briefly how can you break it down for a layman to understand? Kakati olubu embu omukaaga ze tuwayogeddeko omuli cash omuli fixed incomes oba ze tuyita bonds omuli alternative options then omuli commodities omuli equities ezo embuze nnamenya tewaliwo omuntu yenna asobola kuinvestinga nga ali bweru waazo. Kwegamba zikolanga kyekisaakaato omuntu mwatambulira era ze tuyitanga investment blocks omuntu zaateekwa okweyagaliramu n'abanga amanyi bulungi nnyo era abantu baffe bano nali mbasabye ne mbagamba nti twenyumiriza nnyo mu kutegeera buli asset class biki ebigirimu butya bwekola eyawukana etya ku ginnaayo ate zifuna zitya kubanga zonna nga bw'ozimenye Ibra zanjawulo zifuna mu ngeri yanjawulo era zifunira mu budde bwanjawulo. Kakati ku lunaku luno olulungi olw'Essande abantu baffe bano abatulaba njagala olwaleero kubamenyera ate mbasiigire ekifaananyi ekirungi kye mubadde muludde ekiseera nga mumbuuza abasinga obungi nga mwagala kumanya omuntu asuubulagana
mu migabo afuna atya era omugabo kyeki era omugabo kyeki ani agwanidde okuba n'omugabo n'obutaba nagwo era ng'abantu babuuza nti lwaki abantu abali mu bigabo abantu abali mu migabo kankwekisa omugisa guno mbagambe eno ye asset class ekyasinze obugagga mu financial asset classes ze tulina omukaaga batugamba obulamu bwe bugagga ebyo byogerebwa omuntu atannafuna ssente Extra Digest mugoba nsonga naye nga program bagiyise Business Mind naye nga tetunagenda wala muŋŋanye tusooke tusiriikiriremuko tusabire omwoyo gw'omugenzi kitaffe mu Katonda Archbishop Cyprian Kizito Lwanga. Kitalo nnyo tusaba omwoyo gw'omugenzi omukama Katonda amulamuze ekisa amusonyiwe byonna ebyamusobako ku nsi ate amugabule oba kwegamba amugaziize ebyo byonna bye yakola ebirungi ku nsi. Tusaasidde nnyo abooluganda abako n'ab'emikwano n'okusingira ddala obukatuliki mu ggwanga Uganda ne mu nsi yonna okuviirwako empagi luwaga. Kitalo nnyo Omukama amuwe ekitangala eky'olubeerera era kimwakire era atebenkere mirembe. Amiina nene. Kakati ku financial asset class yaffe eno ey'okubiri that is equities. Ekibuuzo kisookera ddala mwami Chris Lule. Mu luzungu kigamba nti what is a share? Mu Luganda kitegeeza nti omugabo kyeki oba emigabo kyeki. Alright, kibuzo kirungi nnyo. Kati nga bwe nkugambye nti eno asset class esinzeemu obugagga era n'olwaleero omuntu wakulembedde ali ku lukalala mu bagagga mu nsi yonna. Mwami asuubulagana oba ye muntu owning emigabo mu kampani eya TSLA oba Tesla Inc. nga ayinamu emigabo si mingi nnyo naye nga kimusobozeseza nti abantu gye bakoma okussa ssente mu kampani ye naye obugagga bwe gye bukoma okukola ki okweyongera. Era twakirabako nga mu lunaku lumu lwokka actually it was a Tuesday, it was around zalinga 15 ogwokubiri ogwokusatu obugagga bwe bwa dropping almost by $25 billion nadde. Buli wabeerawo ko a surge omuntu asobola okugaggawala mu kiro kimu ate buli wabeerawo ko fall omuntu asobola okwavuwalira mu kiro kimu singa naddala obeera mu bintu bino bye tugenda okwogerako leero. So omugabo bwe bwannannyini obukuweebwa mu nzirukanya ya kampani kaddemu omulundi gumu omugabo oba emigabo bwe bwannannyini kansooke ndowooza nnyinnyonnyole share gy'eva. Share okutuuka okufuuka share n'okugiwa value yaayo. Kampani bwetandikibwawo kampa ekyokulabirako ekyawolokoso Extra Digest oba The Living Online TV East Africa, Africa, world over. Alright. Singa Wolokoso Digest eri privately owned. Abantu abagirina bagiddukanya nga ba private members. Singa batuuka ekiseera ne balaba nga kampani yammwe eno mwagala eve mu mikono gyammwe abantu sekinoomu mugitwale mu mikono gya public oba abantu bonna basobole okuleeta akasente kaabwe bateekemu basobole okufuna ku magoba. Mukola kye bayita initial public offering. Kyemuteeke ebweru kakati kibeera kitegeeza nti muyise abantu b'ebweru okujja okwefunirako akatundutundu oba ettundutundu Wolokoso Extra Digest. Kibeera kitegeeza temukyasobola ku tradinga privately wabula mugenda ku tradinga publicly. Tamale migamba publicly. So muba mugenda ku tradinga publicly nga mugenda kuyita abantu abalala kati wano muba mulina okutuula waliwo ebintu ebitunuulirwa kampani nga tennaissuinga kye tuyita initial public offering. Ebintu ebyo ebitunuulirwa mulimu future prospects, mulimu current assets, oba tuyinza okutunuulira kye bayita net book value. Ng'okuŋŋaanyiza ebyobugagga bya kampani byonna byerina n'oyawulako liabilities za kampani amabanja gerina n'ebintu ebigwa mu kkowe eri ebintu byesobola okufiirwa amangu. Kati bw'oddira assets n'oyawulako oko liabilities ofuna kye tuyita net book value of a company. Kati bw'omala okufuna ekyo net book value kibeera kitegeeza nti musobola okuddayo ne mufuna kye bayita market capitalization. Okugeza
Wolokoso Digest tusobola okugamba nti egenda kuzitowa milioni za Uganda 500. Ontegedde? Emiliyoni za Uganda 500 ne tugamba buli share tugenda gitunda siringi 2.5 ezaki? Eza Uganda. Buli mugabo. Actually ekigambo ekyo Chris nsaba oberenga wekubiriza nnyo kikozese mu Luganda. Ekya share. Omugabo kangezeeko. Yes, tuyanza nnyo. Kati ku milioni 5 kibeera kitegeeza tukwata milioni 5 ne tugabiramu ko sente zaffe 2.5 ne tufuna shares companies eyina okufuna. Ontegedde? 500 million divided by 250 Uganda shillings, you get the number of shares. Kati kibeera kitegeeza ofuna buli share emu sente zeyina okugula. Kati abantu bano bwe tumala okushuwinga kye tuyita initial public offering, abantu bagenda kuva eri omuntu ajagambe nze shares zonna nzaagala. Kibeera kitegeeza tugenda kukwata namba yaffe ya shares gye tulina tugikubisemu omuwendo gwa buli share emu atuwe sente ezo zonna. Kiba kitegeeza nti omuntu asobola owninga over either 10%, 20%, 30%, 40% okusinziira ku ndagaano companies ebeera etaddewo era bwe yagala ebintu ebitambuze. So ekibuzo kyombuuziza ekya share mbannyonnyodde share gyeva n'omuntu ajja atya owninga share mu company ebadde privately owned. Kati tumaze okwishuwinga kye tuyita initial public offering, company ze mu lujjudde buli muntu. In fact bw'otandika trading publicly obeera tokyakkirizibwa financials zo kuzeekuumirako okugeza. Logical motivators olwaleero bwe mba ngenda kufilinga for income tax oba ngenda kukola financials zange sigenda kutwala mawulire ndage bantu bwenfuna ebyo byange. But the moment I go public kibeera kitegeeza mu National Gazette nyina okuteekayo my income statement nfunye ntya amagoba genkanaki ensi oba n'abantu abateekamu ssente basobole okulaba performance yange either bagikozese okunteekamu ssente oba bagikozese okunzirukako. Kakati share lye tundu oba akatundu kosobola okufuna mu company eri mu kutradinga publicly. Naawe omuntu sekinoomu n'obanga oyina omugabo oba oyina obwannannyini oba emigabo ng'oyina emigabo mu company etradinga publicly. Tweyanza nnyo tweyanzege baganda bange mikwano gyange ab'eŋŋanda abakona ab'emikwano abatulaba tuli ku Extra Digest mugoba nsonga, the leading online TV channel certified cooperatinga mu ggwanga Uganda ne kusemazinga wa Africa ne mu nsi yonna, era nga ffe ogwaffe gwa kubuulira abantu amawulire amalungi nga tuyita mu kuinforminga, okweducatinga n'okwentertaininga abantu. So we tusinga okutegeera. Tuli ne mwami Chris Lule ate nze mwami Mukasa. Tuli ku Business Mind ebeera buli lunaku olwa Sunday n'olunaku olwokusatu. Ate nga ziri ennaku endala ate omuli ng'olunaku olwokutaano tubeera n'omusawo oba omukugu ku byobulamu Dr. Twakakoza ng'era naye atumenyeramenyera mu nsonga z'obyobulamu. Then ennaku endala netukuleetera abatutumufu abakabi mu ggwanga Uganda, abakozi b'amannya. Thank you. So tutunuulira equities omuli emigabo era nga tukunnyonnyola mubeere eyo ne tunyumya emboozi mu Stenseni ebiseera bisinga ne ku stage za border nti olaba nno kampani eyo gundi oyo be bannannyini kampani naye nga tuyugwe gwe bakigamba kinene nnyo ng'akinnyonnyodde naye bwembuuza kijja kitakitegeera. Literally kampani ezimu zifubutuka mu America, zifubutuka e Bungereza, zifubutuka e South Africa oba France ne zijja ne zoperatingira mu Uganda nga telecom companies. N'ogenda ne bakugamba nti ekyokulabirako omwami Charles Mbire nti be bannyini telecom company bla. Naye ng'ogenda kye baba bategeeza abeera ayinamu ki emigabo. So kye tuliko olwayo tukunnyonnyole nti osobola okuba ng'olina bizinesi gy'okola eyo nga gwewerabanga business ntono naye ng'olinamu essente zo ne bukeera ku makya kampani neeyita mu mpapula z'amawulire neeranga nti tutunda emigabo. Kati Chris wano akunnyonnyola ogula otya emigabo ofunamu otya mu migabo egyo gwe mulamwa gw'olunaku olwaleero tegusosola ali Kampala n'ali bunaayira ku kyeyo ffenna gututwaliramu. Mwami Chris nga tuvuddeyo eyo bwe twali tusoma tuwulira nti emigabo gino oba shares gibeera out of 100. Here comes a scenario. Bukeera ku makya ekyokulabirako nja kuwa company nga sizimentioning amanya naye nga mutegeera. No, osobola okumentioninga yeemu gye mmanyi obulungi. Oyinza okuba wakati nga McDonald's. Abantu baffe mbamba sindi bawe Facebook gye bakozesa ennyo
erina over 2.3 billion. Okay, kale ekyokulabirako bwe twali tusoma economics, that is ku O level, ku O level yali commerce, then ku A level n'afuuka econ oba economics, nga batulaga nti emigabo gibeera out of 100. Here comes a scenario nti company oba telecom company y'ebyempuliziganya ng'amasimu ikira ku makya neeranga nti tutunda emigabo. Ng'ate ffe tumanyi nti emigabo egyo bwe baguza omuntu omu be bantu 10 buli omu n'omugabo gumu. Naye ojja kwesanga nga emigabo egyo baguzizza abantu abasoba even mu 10. Kijja kitya, kikola kitya, ate nga batugamba bwe twali tusoma nti emigabo gibe out of 100. Kakati neyanziza nnyo ekibuuzo ekyo. Ebintu bibiri mu nsi yonna ebikyasinze okubeera ebirungi ate ebisinze obutategeerebwa biri ebi. Stock market gye tuliko ne Bible. Bibiliya. Kitabo ekitukuvu. It's the most popular book that has ever been written, but it is the most widely misunderstood book. Oh, sorry. Buli muntu akoppayo okwo obuvaasi. Neyejagira okwo. N'abussa ku mutima wange. Yeah. Blessed are the poor. Oli n'amahaabo abavu balina omukisa. Oyo ne Esaawu. Era baligenda mu bwakabaka bwa Katonda. Kiriba kizibu nnyo omuntu simanyi engamiya okuyingira akatuli k'empiso n'omugagga bwe kiribeera okuyingira eggulu. Olinaga obugagga. So nga ate bambi kisobokera ddala bulungi nnyo omuntu okubeera too spiritual ate nga is too wealthy. Wow. Yeah. Oyo Daniel Mugoya. Ebyo bibiri byombi. Too wealthy. And too spiritual. Simanyi lwaki abantu babi confusing that two. Kati ate baba basumba babitegeera. Abasumba baffe bo bategeera nti omuntu osobola okubeera spiritual era n'ogaggawala nkivula nti bakuŋŋaanya nnyo. So ekibuuzo ky'obadde obuuza ekya shares nti abantu bamanyi nti ziteekwa okubeera 100, ziteekwa okubeera tuziteeka mu percentages. Webale nnyo. Tuziteeka mu percentages. Zino parameters za njawulo ze tusobola okukozesa okwarrivinga at 100%. Kibanga kukozesa makubo ga njawulo naye nga ffenna omulamwa gwe tuliko gwa kutta mmese. Osobola okukozesa emmundu, omulala asobola okuhiringa aba court bailiffs ne baginoonya paka nga bagisse, omulala asobola okukozesa obutwa, omulala asobola okukozesa akamasu, omulala asobola okukozesa akatabo neekwatamu neetavaawo naye ng'omulamwa guba ki? Kutta mmese. Kakati na wano tusobola okugamba nti kampani yonna bw'ebeera trading publicly, emigabo gyayo giteekwa okubeera subjected to a parameter of 100% shares. Oh, that's good. Naye ate mu companies ngenda kwewala nnyo olwaliro bwe tuba tuli ku mulamwa guno okukozesa companies eziri ewaka. Nja zimenyako nga nzogerako positively naye ngenda kukozesa nnyo companies abantu ze bamanyi obulungi. Okugeza kati mbadde nkugamba McDonald's ekola ebindaazi ekola eri mu fast foods oba fast restaurant egwa mu lubu ze tuyita quick service restaurants QSRs nti eyina emigabo egisoba over 700 million shares. Facebook eri over 2.3 billion shares. Amazon eri over 2.4 billion shares. So tekitegeeza nti kampani etekwa bwe tugamba nti share ya siringi 220 ng'odduke mu umeme obabuuze bana emigabo gikyaliwo oguleyo gumu ku bibiri byo kizibu nnyo. Actually kiyinza n'okuba tekiriiwo kye tuyita outstanding shares. Kampani ebeera nga eyina emigabo gyayo in fact tegiggwawo, tosobola gimalawo olw'ensonga kisoboka bulungi nnyo okubanga emigabo gyo gye wakola companies zino overtime either quarterly oba semiya oba annually bayina kye bayita bonuses. Bashareholders abakadde abaliwo basobola okubaddizaamu nga bakuliyetinzewo new shares noba ng'olina shares akakadde kamu ne bakwongera emitwalo 2 n'obeera ne shares akakadde kamu n'emitwalo ameka 2. Kati bonus ono gwe bakwongeddemu ono ali extra ng'osobola okutunda n'ofuna kye bayita capital gain oba n'omukonvatinga n'oddamu n'omusasula n'oddamu n'oyongera ku shares zo z'olina mu company. So twagala tudibanking myth ebaddewo nti company etekwa kubeera n'emigabo 10 gyokka. Gisingirawo ddala ate era gisobolera ddala okugendera ddala paka ku buwumbi
40, 50, 70, 10 okusinziira ku baguzi bwe babeera batambudde mu katale kubanga shares zino zikolebwa ebintu bibiri zikolebwa kye bayita supply nezikolebwa kye bayita demand obwetaavu ye demand yep. Kati buli lwabaawo okusanyuukirira wansabye nnyo nkozesa oluganda buli lwabaawo okusanyuukirira mu mitima gy'abantu oba prospect nga bali prospective bagamba ebintu bigenda kutereera gye bunajjakaawo tusobola okussa ssente mu kampani emu nga nnyingi nnyo okugeza nga British American Tobacco Uganda ne tugamba ffenna tugulaawo so nga ate tusobola okufunamu okutya omuzungu kye yaliise fear ne tugamba kati ng'engombe ebaddewo awo tugenda mu nsiko babadde bategeezanga ki simanyi ebyobufuzi tubireke tugenda mu nsiko yayinza creatinga scenario nti abantu basobola okufuna okutya ne bagamba tetujja kusaamu ssente zaffe singa tuba twakaziteekamu eggwanga ne litabanguka kati ekyo kireetera shares okugenda wansi olw'ensonga abateekamu ssente baba batono so mu bimpimpi bwentyo bwenyinza okwogera ku kibuuzo ky'ombuuziza okay tweyanza nnyo tweyanzege ekibuuzo ekiddakaawo era still ku issues y'emigabo who is a shareholder era ani kugamba who is a shareholder just kankireke bwentyo kakati shareholder ye nannyini mugabo oba ye nannyini katundutundu oba ye nannyini bitundutundu oba ye nannyini gatundutundu abagaba gafuniddwa okugeza singa tubeera ne pizza ng'eyina ebibajjo 10 pizza ya round ebibajjo 10 nze nenfunako 2 kibeera kitegeeza out of ebibajjo 10 nze nfunyeeko 2 ndeseewo 8 gusobola okugabanyibwa abantu abaki abalala kati kiba kitegeeza company trading publicly nze singa nfunayoko kashare ne bwe kaba kamu wadde 2 wadde 3 wadde 4 mba nfunse share holder era tekikwetaagisa kubeera millionaire okujja okwetaba mu mazina g'enkimagano ag'emigabo tekikwetaagisa kusooka kugaggawala nnyo nze kino nsiiba nkikubiriza abantu baffe abatulaba eno ye asset class esinga okufuna ye financial asset class esinga okubeeramu abafunyi naye ate ye single most asset class esinga obutategeerebwa bantu bonna ekisooka emigabo tegikwatwako physically nti onaagikwatako nga bwenkutte ku ssimu yange tosobola oba ekalaamu eno bayiro yensonga lwaki abantu abali mu kuginvestingamu nga nange ndi omu kubo naawe olina emigabo mu kampani ezimu definitely sisobola kusomesa kyesikola mukoze ssente baana mmwe ate nga muli bato ebigambo bisobola okubaako amakulu gye bikola eri abantu naye it's always good to carry a life that means a message. Thank you. Kati buli lwobanga ekintu kyosomesa abantu okikola kyanguwa tekibaamu kuteebereza tomala kusoma bitabo tomala kuloota kubanga okibaamu era oba omanye ebintu you know how it operates. Yeah. So stock equities kyekintu ekyalibadde kisinza okwettanirwa abantu naye ate ekisinga okubeera ekibi kyekintu abantu kye basinga obutategeera era buli lwoyogera ku stocks abantu bawulira ekintu ekiri complex ekiri complicated ekigazi ennyo ekinene ennyo ekitategeerekeka so nga tusobola okukifunza mbeeko ekyokulabirako kyenkuwa kimu nze olwaleero singa mba nsobola okufuna 100 millions noŋŋamba nonde ku bintu bibiri ku real estate ne stock market nziteeka mu stock market nesizisa mu real estate olw'ensonga singa nkwata million 10 nenzisa mu real estate kigenda kuntwalira ebbanga eritakalya wansi lwa myaka 10 okusobola okugyayo sente zange amakungula so nga ate sisobola kukwata million 10 nenziteeka mu stocks neziweza myaka ena nga sinnazizza tweyanziza nnyo awo wennyini njagala tutunuulire of course this might be a bit tricky or technical to answer but you are in position to answer it ojja kutusigira busigizi kifaananyi emigabo gigula sente mmeka just tusigire busigizi kifaananyi because abantu bange bano betuweereza bantu bali so keen bo following detail to detail oshageera because omuntu ajja kumala okulaba program eno agambe naye saategedde emigabo gyo gigula sente meka because the word shareholding oba shares kinene nnyo nga bwe wanyonyodde nti ebible kyekimu ku bitabo ebisinga amaanyi actually kyo kitabo ekisinga amaanyi oba Quran naye abantu tebabitegeera bulungi ebitabo bino
So share zino share egulwa sente mmeka era omuntu bwaba wakugula share kino bino bigatiddewo bibiri omuntu bwaba wakugula mugabo emigabo gino gigulwa sente mmeka okusinziira ku company kati nkulekerawo eyo liwe okusinziira ku company ate kyakubiri ku kyo omuntu bwaba wakugula migabo nga yeetunuddemu nga sente azirina azisasula atya era aziwaani era bwaba avaayo nakyo ekiraga nti alina emigabo. Woo! Ibra, thanks for that question actually. I'm so humbled, brother. Kirungi nnyo. Ebibuuzo bino olumu by'obuuza omuntu ayinza okubiraba ne biyambako abantu baffe bali ne bafuna ekintu ekituufu. Kakati kanteeke ku mutendera gwe Uganda. Thank you. Kuba nalibadde mbatute ku mitendera ng'ena. Tusookere ekyaddondo wano. Kambateeke Kampala. Kuba kati emigabo gino bw'ogirwamu emyaka 2, 3, 4, 5 n'omala ogikugukamu ate otuuka n'olaba nga akatale ke Uganda osobola okukavaamuuko n'oyingira akatale akalala era n'osigala ng'okola. Kyannaku nnyo nti bannakenya gye bavudde n'abantu abalala ne bajja ne Uganda ne bafuna mu bintu bino nga bannansi babiyitako ne tudda mu buzigo bw'abapangisa. Anti tetufunye kumanyisibwa kumala. Naye omusajja eyatuloga obuzigo bw'abapangisa waali musanyufu. Okakasa. Ateeka okuba ali ku minaala nga 6 waayimiridde atulaba buli we tudda. Kuba buli muntu afunamu kasente. Singa nfunayo obuzigo bwange obwo mba mmaze. Bugenda kuyambako okwo mu bulamu obwa bulijjo okugyawo bills abaana basome but so what? Ate setinzeyo nange bukisengene ddiiro 10. Naye enkuba gy'obukuba kambulemereko. Nedda azaala ekibi akiwongerera. Ekkubo teririmu bannange tuleme kukozesa kkubo limu. Tujja kumaliriza era tuli umugumu. Eno nja kujja naye kansooke embugguse. Kakati ndowooza kankola era kantwala omukisa guno nsooke gy'otandikidde kuba wasinga obukulu. Omuntu afuna atya share bagigulawa egula sente mmeka era avaayo naki ng'amaze okugula omugabo. Alright. Kakati tuyina mu Uganda kye tuyita Uganda Securities Exchange era ne tubeera ne kye bayita ne Capital Market Authority. Kye kitongole ekiregulatinga era ekivunaanyizibwa oba yeekalabaalaba kye kitongole yeekalabaalaba avunaanyizibwa ku kusecuwaringa n'okuregulatinga naddala ba stock brokers ne listed companies eziri mu kusuubulagana mu migabo. Mu Uganda tuyina companies 5 ezikola nga ba stock brokers. Bosobola okukozesa okuyitiramu okusobola oku-owninga an account ekuyambako okutradinga mu Uganda Securities Exchange. Companies esooka ye Equity Stock Brokers, tuyinawo Baroda Capital Markets, ne tubaawo ne Diane Blair, ne tubaawo ne Standard Group, ne tubeerawo ne UAP Financial Services, ne Crested Stocks. Companies ezo zonna z'omenye bannayuganda ndikonkushiwa muziraba mu mawulire muziraba mubiwulira mwaso radio ziringa 3 ezinyonyola ebintu ebyo lwakuba mu luzungu nga lungi Capital, Sanyu ne Radio 1 n'obiwulira naye ffe ebiseera bisinga onyiga bunyizi next n'ogenda kusimba nekkubira omuziki n'okkirira oba onoonya mulunzi wa nkoko alunda embuzi azimbira abantu nyumba z'abapangisa byebintu byaffe bino. So kampani zino ddamu ozitumenyere otubulire ne kyezikola kati mu mulimo guno ogw'okusuubulagana ne shares ogw'emigabo njagala okugeraageranye n'omulimu ogwa URA nti URA Uganda Revenue Authority bazakaya abawooza kye kitongole ekivunaanyizibwa mu kusolooza mu kuteekateeka n'okukuŋŋaanya ensimbi z'eggwanga nga bayita mu misolo egy'enjawulo domestic tax then ne customs. Kakati ekitongole kya Capital Market Authority kye kitongole ekivunaanyizibwa mu kulondoola abantu betwaliise ba brokers kozi babeera batya ye muntu owo wakati agatta omuguzi n'omutunzi agatta oba omukwanaganya wa agula shares n'atunda shares abatunda shares ze company eziri listed company okubeera listed yeri gye nkugambye emaze okwissuinga the initial public offering nemala okubeera listed ku stock exchange
bwe mala okubeera listed kitegeeza nti companies ezo kati okugeza companies eziri e Uganda era ezi trading publicly tuyinamu British American Tobacco tuyinamu Cipla oba gye tuyita Quality Chemicals tuyinamu Meme tuyinamu Bank of Baroda tuyinamu Standard Bank Stanbic Bank tuyinamu ko Uganda Clays tuyinamu ko Vision Group tuyinamu ko East Africa Breweries ne tubaamu ko neze Kenya Centamu KCB ne companies endala kati abantu abo be bantu abayina emigabo egiyina okutradingibwa publicly. So buli ali eyo analowooza okugula emigabo omusiigidde ku kampani ezimu kuzitunda emigabo era omuntu aba yali agadde kubanga ebintu bino bibiri ibula byanjawulo okubanga omanya atunda n'okufuna omukugu asobola okukubirayo tooki byanjawulo n'amanya performance ya buli kampani n'akuwa ne history ya buli kampani okugeza mu companies ezo zonna zenmenye mulimu ebbiri kuzo ezisinze okukola obulungi era emu kuzo ndowooza gye simenya ate nga yesinga obukulu ebadde DFCU Bank yabaddewo oko actually this very week nga bamaze okuteekayo akantu k'aba shareholders baabwe through dividends abo abalinayo emigabo bazizza omuki omuzigo kati bano bobo oba ogenza okubeetegereza over time performance yaabwe oba growth ne value yaabwe oba osobola okumanya nti bano over the last 5 years babadde baperforminga bati naye ekyo kikwetaagisaamu omuntu omukugu ow'enjawulo okutunuulira ebintu ebyo nakubira mu tooki n'akubulira kintu kye kisobola okufuna ennyo era kintu ky'osobola okuteekamu oba oliawo ne kirealizinga ssente zo mpola mpola bino biriko omuntu ayagala short term ayagala long term n'ayagala okuuzaamu amangu akirire kubanga stocks nsobola okugula leero n'entunda nga wayise ennaku 3 tusiigire ekifaananyi emigabo gitundwa ssente mmeka era bwe mmala okuzigula nvaayo naki era ssente nziteekawo okugula emigabo kakati mbadde nkyali ku kiri ekyaba brokers bali be namenye Equity Baroda Diane Blair Standard Group Stanbic Bank Group abantu bano bwe tumala okumanya abalina emigabo tulina okuyitira mu betuyita ba stock brokers bano bemmenye ba stock brokers abo bagenda kuyambako okusobola okuoperating an account abamu bagiyita traditional individual account stock account ngeeyo osobola okugigulawo stock broker gwogenda okukozesa in this sense kati nze nkozesa Equity stock broker singa mba gyendaze mba nyina okugulawo account nenteekayo ku details za banka yange then ne bajja approving account yange eyo tuli ku process ya gula mugabo tuli mu process ya gula mugabo bwe bamala okujja approvinga ndowooza kanzireyo buto nyina sente mu bank and savings over 200 millions maze oba over emitwalo 10 oba emitwalo 3 etopaaza nnyo emiwendo ojja kuscaringa abantu nyinza okuba scaringa kanteke ku mitwalo 3 egya Uganda maze okusavinga emitwalo gyange 3 egya Uganda ngenze ewa stock broker ne mugamba njagala kugula migabo mu Umeme kubanga it's a public company eno ne bwenjogerako no problem njagala kugula migabo mu Umeme kati in this case nkozeseza stock broker wange gwe bayita Equity stock brokers bano bayina partnership with Orient Bank nengamba wano wenjagala okufuna emigabo I mean wenjagala okugulira account then ngule emigabo muki mu Umeme bagenda kunzigulira bagenda kunyambako ko bampe link nteke mu details zange nzigulewo account baje approving then bamale baje forwarding mu Capital Market Authority egenda okujja approvinga empereze ne email ng'emaze okukakasa nti account yange egattiddwa era kati evunaanyizibwa oba egenda kubeera monitored by the Uganda Securities Exchange bwe mala okufuna account yange eyo companies zino zonna zemmenye eziri traded publicly zigenda kubeerawo nga options nze nnondeko ngenda mu BAT ngenda mu Umeme ngenda mu Cipla ngenda mu Uganda Clays ngenda mu Stanbic Bank ngenda mu UAP ngenda mu UAP wonna wenna abanjagadde wenjo okukola ki wenjo okulaga kakati omugabo essente ze gugulwa kino kidependinga ku buli company kubanga ogenda kwesanga currently emigabo egisinga okubeera egy'ebbeeyi ndowooza mu Uganda ku Securities Exchange yaffe kuliko BAT yekulembedde waggulu abalala ne bajja nga bagoberera sijja kumenya miwendo gyagyo naye nga akasente kaliko waggulu naye nga kasoboka
That is very good. Ekiyinza okukendeera ze shares obungi bwazo z'olina naye nga oba osobola okubeeramu ne shares nga nki nnyingi. Okay, kati otusiigidde ekifaananyi. Omuntu awaayo bank details, sente zino ezigula emigabo n'okusinziira omuwendo gw'emigabo bazisala ku akawunti ye, tatambula nazo mu kisawo. In fact, tewe okikolera na ku ssimu yo. Tovaawo ate ne chances za sente zo zino okubuzaabuzibwa oba okutagala okugenda mu bintu ebyenjawulo. Chances ziri so sirimu, in fact wayinza n'okuba tewali. Sente nga bw'ozisasudde ziva ku akawunti yo. Yeah. Ndowooza kyembadde sibagambye nti ku kasente ako mu kugula wano tukutemako obutemi, bakutemako bano ba stock brokers. Akasente bw'oba okagasse konna wamu ebeera currently mu Uganda eri 2.04%. Zaaki ezo? Ako kali badde nga ka percentage kalina we kagwa okusooka baba stock broker alina okujjako commission we okubanga ogenda kutunda. Ez'ekibulooka bwe baziyita. Ne government ya Uganda through the Capital Market Authority ebeera erina okukujjako akasolo aka 10%, akasente katono nnyo okukekejjula. Okugeza anti omusolo tulina okugusasula kuba eggwanga lirina okugenda mu maaso. Buno buvunaanyizibwa bwa buli munnansi. Gwe sente ziweeyo byegukola bwona amala okulondebwa n'ogenda mu bitongole ebyo ebinene ojja ttandika olondoola ejjulo. Awo byegukola ewava ttagali we tusula ne bucha. First responsibility ya kusasula musolo gye ziraze ne bye zikoze nze naawe obuvunaanyizibwawo buyinza okubaawo n'ebutono. Tetukkirizibwa kulondoola sente zaffe. Tukkirizibwa naye tetusaanye, sigambye tetusaanye naye nze naawe kiyinza otubeerera ekizibu okubaako n'ekyamaanyi kye tukola okumanya zirazeewo era zikoze eki. Ayo tuveeyo. Ebyo twabirekera babaka baffe batuyambeko okulondoola era bakole kye bayita appropriation. You appropriate. Buli kitongole tuweeyo wano, buli katongole tuweeyo. So banaabo bayaaye okuva ku akaunti yo ne stock block ono yennyini gw'ogenda okukolagana naye tayina ngeri yonna gy'agenda kugamba mugenda withdrawing sente ozindeetere. So ekyo kigonjoddwa. It is electronic. Ziva ku akaunti yo nga gigenda gy'oguza emigabo. What they can do is to withhold the 10% egenda okusasula government omusolo. Yeah. Then bw'otuuka ekiseera n'oba ng'otunze tugeze olinayo ka capital gain. Olina akagoba k'ofunyewo mu shares zo. Bw'oba otunda akugulako tayinza kukugulako ng'akusanze mu bbaala naga yibula bushares bwo mbadde mbwagala kankoye million 3. Ebyo bibeera bya kiyayi tebijja kukola. Era naye alina okusooka n'afuna account emigabo egyo ne gikolebwa transfer ne giva ku account ye ne gijja ku yiyo. Kiba kitegeeza bw'oba ofunyeko ka capital gain government egenda kujjako ka 10%. Then ne stock brokers bano b'okozesezza okusobola okulaba nti wabeerawo transaction ebaawo. Wali owuliddeko kye bayita ba clearing agents. Abali mu by'emisolo, mu byamaguzi ebiyita ku border ku nnyanja na kati abo bavunaanyizibwa okumakinga sure nti bakwanaganya omusuubuzi n'ekitongole ekisolooza omusolo gwa Uganda URA. Kakati ba agents bano bo kye bakola kumakinga sure nti bategeerera omusuubuzi musolo ky'ogulina okusasulibwa kubanga babeera bakugu. Baweebwa certificate era eyo bagisomera wali ku Lugogo bypass bagiyita FIEFA, Federation of East African Freight Forwarders Association. Certificate eyo bw'emala okuweebwa olwo okakasiddwa nti kati ndi agent. So mu bufu bwe bumu ne bano ba stock brokers nabo balina certificates ezibaweebwa okulaga nti ddala kituufu bakakafu era bamanyiddwa okukola omulimo gw'okukwanaganya abatunda shares n'abaagala okugula shares. Kati ano yakujjako ka just 2.04%. Okay. Nvaayo naki maze okugula emigobo gyange sente muzisalidde ku ssimu wano mukoze online transaction. Zivudde ku account yange zigenze ku account ya company enguzaaki emigabo. Mumpaaki ekikalu kyentunulako nga bwe naagula emmotoka ne bampa kaadi, nga bwe naagula ettaka n'embeera n'ekiyapa. Anti kino kye nakugambye nga tutandikayo bra. Mu stock oba mu equities tuyinza obutabeera na kintu tetugenda kukuwa masanga ganjovu olisitula olitwale wako oliteeke mu ddiira abaana balirabireko. Ekiriwo ekisinga okubeera ekikulu nti information yonna eri electronic. Ennaku zino tekikwetaagisa mu system ze tulina NPA za passports kusitula kyadi copy kitwalira abantu. You just need a number. N'ojja n'omugamba nti anze ndi 0005 n'ateekamu details zo zonna ne zikola ki. Era tekitegeeza nti ebintu ntera nnyo gamba abantu okanjijukizizza ebintu ebitakwatako bya mugaso nnyo okusinga ebirabika. Amagezi nsonga nkulu nnyo naye abantu baffe bano
abalabe byaffe bano abalungi bageewali okimanyi nti Ibra omuntu amala obulamu bwe bwonna okuva nga vubuka paka lwatuuka mu myaka egiri emikadde gye bamuziikira nga yeewala ekintu kye bayita okutegeera kagendere ebira choice byonna weebiri bikuweereddwa njagala olwaleero tukole vidiyo eno tugiteekeyo then omuntu omulala akole vidiyo y'obugwagwa agisuuleyo olabe data y'omu essimu y'omu mu kiseera kyekimu n'obudde bwe bumu nze era sikiriziganya na muntu aŋŋamba mbu sirina biseera ng'ate bwe ntuuna ku Facebook n'endaba live omuntu abadde akola live ng'alina gwawemula ng'eriko 94K nga Ibrahim Mukasa ataddeyo business mind eyina 1K era in fact awo wenajja n'enjogera egamba nti kyamazima kituufu nnyo the 1% to control the entire world. Okay, kakati tewali kyovaayo nakyo era because emigabo tegikwatwako tuli ku Extra Digest mugoba nsonga. Business Mind is the show. We are powered by Logical Motivators. Bakugamba transform from within. Atenga bali ku kibanja cha www.logicalmotivators.com. Atenga still we are powered by Caprock Financial Consult. Abasangibwa ku kibanja cha www.caprock Financial Consult ngabano bebatupikamu omusimbi. Tuli ku Business Mind, it's a beautiful Sunday. Tuli ne Mwami Chris tutunulira financial asset class eyokubiri eranga eno bwe muli equities below equities tutunulira emigabo abatulaba bali agadde okumanya what is a stock or security exchange ngera bwe nabadde nkugamba nti Uganda Securities Exchange wano we tulabira oba be bantu kyekitongole ekiweebwa obuvunaanyizibwa okusobola okutubuulira baani abaguze emigabo ABCD baani abatunda emigabo ABCD so Uganda Security Exchange obuvunaanyizibwa bwayo okoperatinga then n'okumakinga sure nti emigabo gyaffe gye twagiteeka gyegiri givaayo bulungi teri abbiddwa ffenna tuli bamativu nti gye twagula buli gye twagula gyekiri. Thank you. Njagala tutunuulire waliwo ekigambo kye bayita collateral mu Luganda eza kinyonyola otya? Collateral gwe musingo. Okay, kati nsobola okukozesa emigabo gyange ng'omusingo nga nina kyengula oba nga nina gye neewola? Ekyokulabirako nina emigabo gyange mu Extra Digest mugoba nsonga ninamu emigabo gyange 15 njagala kukulaakulanya ttaka lyange ly'e Masindi faamu yange y'e Masindi ne bukeera ku makya nga neetaagayo loan mu financial institution yonna mu Kampala oba mu ggwanga Uganda njagala bampikemu loan yange ya miliyoni nga 10 oba 2 kati ng'omusingo gwange saagala kuwaayo kyapa kyange ky'e Masindi naye ntunuulidde emigabo gyange ejja Extra Digest nsobola okugiwaayo ng'omusingo ne bampa ebibiri byange ne bigenda bikulaakulanya ewange e Masindi. Taata neyanziza nnyo ekibuuzo ekyo ebibuuzo byo biri on point era nkakasa nti kwe kubadde okusiima kw'abangi era nga baagala ebibuuzo ebyo tubiddemu. Thank you. 10 ku kinnaakyo ekyekutte ekitole shares z'olina mu companies zikozesebwa bulungi nnyo kubanga a share is an asset not a liability. A liability. A share buli lwobeera ne share it is as good as owning an asset of a company. Okugeza singa olwaleero tubeera ne company nga Peps ng'eyina emmotoka 2 omuntu alina shares emitwalo tugeze emitwalo 3 kisobokera ddala bulungi nnyo okubanga nenkanankana n'emmotoka za companies ennyo oba 5 nga sente zennyina mu shares wano mu Peps bw'ozigerageranya n'emmotoka 3 zerina byonna byebitya byebimu kati kisobokera ddala bulungi nnyo okukozesa shares zo ng'omusingo mu bank era nkubiriza abantu baffe bano tuleme kulowooza nti omusingo kiteekwa kubeera kintu kikalu kyokka. Wembadde ndagaawo nti ffe tukuze tumanye emisingo osobola okuwaayo case in point waliwo abantu mabi abawola ssente zino gamba tuwola okuva ku mitwalo 5 kati ekyokulaba kiri abazanyi bazzaala Bwana Idrisa ayinza okuba nga ayagala kukyanga kyanesi kati ng'ayagala afuneyo ekizike
kati ne bamugamba nti omusingo ki n'abawa essimu ye ya Infinix oshegeera so abantu ekintu ky'emisingo ekyo tukuze tumanyi nti omusingo kiba something tangible kyokwatako ate gwe oli mu kutunnyonnyola wano nti share eringa bw'olaba oxygen talabika ebitakwatwako bya mugaso okusinga ebirabika ekyo abantu bwe banaakissa wano obulamu bujja tereererawo banks zonna mu Uganda zitrustinga nnyo omuntu alina shares mu company okusinga ekintu ekikalu omuntu kyasobola okuwaayo mu banka. Thank you. Era nsobola bulungi nnyo okukozesa emigabo gyange singa mba nyina emigabo tugeze emitwalo ng'ena nga njirina mu umeme ne nkozesa shares zange ezo singa mba nyina aba equity stock brokers nga benkozesezza baba basobola okuncha nolinga buterevu ne bantwala mu banka gye bakolagana nayo gye balina partnership nayo nono sebakubira kalango ne basobola okuntwala mu banka gye bakolagana nayo okugeza bayinza okubanga bo bakolagana no Orient Bank kakati babeera bakolagana no Orient Bank oba bank endala yonna kibeera kitegeeza nti bancha nolinga buterevu ne bantwala era akasente aka shares kote kalwa kanguwa tokagezaganya kubanga shares teziriiko bukwakulizo buli pagano nga bwolaba fixed nga bwolaba alternatives agriculture obanga bwolaba real estate tulina okuleeta aba valuers tugende tulabe ebyapa gye biri tugende tulabe ki it is just an electronic account join ya shares bagenda bugenzi ne balaba details zo bwabamala okulaba details ne balaba nti omusajja alina emigabo obukadde bubiri ya investinga mu milioni z'ebisatu mu 5 okugula emigabo egyo over 5 years emigabo obukadde bwa shares zalina bugenda kuba bukola emilioni 8 ayagala emilioni 5 tumuwagende obudde bw'okozesa ng'otwalayo ekintu ekikalu bunene nnyo bw'obugerageranya n'obudde bw'okozesa omuntu okusobola okutradinga shares zo as collateral okusobola okugenda mu bank okufuna omuntu eyali agadde okubeera part oba okwetaba mu stock trading aina kuba muntu kikaaki era kisoboka era buli muntu akkirizibwa okwenyigira mu stock trading kibuuzo kirungi nnyo ekyo kati nkubiriza abalabi baffe abalungi tulina nyina kyempita si kyempita nendowooza abantu bonna bali mu finance nyina omwami gwenjagala ennyo era ebitabo bye mbisoma nnyo baali bamuyita JP oba Pierpont Morgan musajja mu America era mbadde naye nga mugoberera documentaries n'obulamu bwe bwonna obumukwatako ye one of the greatest financiers abaali babeddewo mu nsi yonna bensinga okwegomba mu bulamu okubeera before Jesus Christ or after Jesus Christ just musajja wa 1819 awo era yataasa gavumenti ya America emirundi ng'esatu obutafuna government shutdown oba Wall Street obuta crashinga oba government obutafuna bizibu ebyo by'amaanyi biri financial mwami oyo JP Morgan mwagala nnyo mu buufu obwo buli muntu yenna mukubiriza mu making sure nti mukola kye bayita diversifying your investment portfolios diversification okudiversifyinga kwe kubanga sente zo ozitadde mu bitu ebyenjawulo totadde maji mu kisero kimu. Thank you. Bwembanga nsobola okuteeka sente zange mu real estate well and good. Bwemba nsobola okuteeka sente zange mu equities nteekayo. Bwemba nsobola okuteeka sente zange mu commodities nteekayo. Bwemba I can be a venture capitalist. Mpatinaringe ne wolokuso extra digest. Mbongere mu kasente. Omuntu asobola okubeera onaga nyina milioni zange 4 zitudde tezina kye zikola. Ne wolokuso digest mugoba nsonga. Tenna sobola kugenda kubeera listed ku securities exchange. Nekye tugenda okukola ngenda ku venturinga mu wolokoso nteekemu milioni zange 2 nze tutambule ebbanga lyonna mbayambeko okukula bafune maybe station bafune office bafune motoka ba branding Kampala babenga babamanyi then babenga basobola okukavaringa Africa yonna kati oyabeera venture capitalist. Diversify your investment portfolios. Temuteeka banna Uganda tujjemu omuze gw'okulaba nti obugagga bw'omuntu bulabikira mataka na mayumba. Mataka mayumba n'ebintu ebirabikako kyangu nnyo okusanga omuvubuka Ibra ng'ekintu kye kyomanya ekikalu makage gokka naye ng'ate ayina sente enkalu ennyingi ennyo mu stocks ng'asobola n'okufuna omuntu ali mu real estate. Bw'aba nno n'amaka galina bangi baagala fiira mu apartment
bwanti za bei anti zinyirira access amasanyalaze security kakati nga tuvuddeyo eyo obudde bwagala kutwegaana naye njagala omuntu akola atya sente ng'ayita mu migabo. How does someone make money through shares? Omuntu afuna atya sente mu migabo gino azifuna ddi? Njagala ekintu ky'emigabo kino ki exhausting. Abantu bano bwe banaawulira obulango mu mawulire oba Daily Monitor oba New Vision oba The Observer oba radios ez'enjawulo oba TVs nga balanga emigabo. I would be so happy okeera ku makya ng'omuntu yalaba show ku Extra Digest nempulira nti ayina emigabo muzimu ku kampani ezo nga ziranze naye nga idea yagijjawa wano. So njagala ekitu kino tugende okukivaako nga mwannyinange muganda wange senga wange tata wange ne jjajja wange ali ku kyeyo n'awangaalira kuno okwaboobwe ng'aguze emigabo. So omuntu afuna atya sente ng'ayita mu migabo gino? Kakati giri emitendera 5 ogusooka naye ngenda bawaako 3 kubanga tuyina kye tuyita kati bwe tuba tuyigiriza abantu obanga tubasomesa ebintu bino kati tuyina ba beginners tosobola mutwala gye bisemba mu motoka be bayita balana balanas tekako gu ero ogunene kati tugenda tubawaako basics omuntu ayagala okufuna stocks in details oyaba ayina kuhitinga inbox nenkusensulira nenkusensulira okuva era eyo session yoba oyina okugisasulira akasente ne tukulambika okuva we bitandikira era mbagamba nnyo beewala okutomera kuba bano bwe bawulira akantu badduka misinde ne bateekayo bire abafere. Kati obeera olina okufuna financial advisor ategeera ebintu bino nga bwe bikola then n'akukolera research ku companies. Oyinza omugamba companies 2 ezisinga okubeera ne capital gains ennungi oba ne dividends ennungi for the last 5 years omuntu nakolera research n'amala n'amuhandinga over kakati gwe decision nebeera yo noga ngenda noono oba ngenda noono. Abantu bakola sente mu mirundi 5 nekamba weeke 3 egisobola okumanyika amangu. Stocks zino tulina kye tuyita capital gains ekyokulabirako ekyangu ennyo singa kankwendowooza ekyokulabirako abantu kye basobola okugenda ku mutimbagano era ne balabirawo mu 29 stock nga Tesla tetunabagireeta mu Nasdaq ndowooza eyo kansooke mbajje kuba kati eyo mbamba tutte wala. Okay, Tesla nga era nange nga montadde Tesla nga tenaba kujja mu SP500 Tesla nga tenaba kujja mu SP500 kankugereze nti shares yayo yali ku around $550. 550 mu bbanga lya myezi mitono nnyo mu bbanga lya myezi mitono nnyo kubanga akatale wano abantu abadimandinga tulina ebintu bibiri tulinawo ko kye tuyita ask price ne tubeerawo ko ne kye bayita bid price bino era bye bikola amagoba ge tuyita capital gains. Ask price ngeri gye tuli mu stocks wabeerawo willing buyer ne wabeerawo ne willing yani willing seller. Willing buyer ya creating a demand willing seller ya creating a supply. Kakati ask price gwe muwendo omuntu ayagala okugula okutunda gwayagala. Bid price ayagala okugula gwe muwendo gwakola ki gwalina. The difference there yebeera capital gain oba capital loss oba nfunye bulungi. Willing buyer ayina kye tuyita bid price gyataddewo nti nze njagala kugula share emitwalo egi 5 atunda ayina ask price ye naganze ntunda emitwalo 7 sivaawo. Singa ono willing buyer agenda n'agigula emitwalo 7 ngono yagigula emitwalo 5 difference ya mitwalo emeka eyebeera capital gain. Singa ask price ebeera mitwalo 7 willing buyer ng'ayagala kugula mitwalo 3 kibeera kitegeeza tuddira emitwalo gyaffe 5 ne twawulako ena obeera okoze capital loss ya mutwalo gutya yensonga lwaki bagamba nti Elon Musk Tesla mu mwezi oguwedde yakulemberako ekyombo ky'abagagga mu nsi yonna but just in a day before the market close na dropping by $25 billion. Kibeera kitegeeza nti mu bbanga lya lunaku lumu osobola okukkirira obuwumbi 25 ate mu bbanga lya lunaku lumu osobola okushootinga n'obuwumbi obusoba mu 10
asa tukisinzira shares companies ebeereta ddeebwerwa abantu ze bagula so omutendero ogusooka ye capital gain ye difference eriwo wakati we sente z'oyagala okugula n'oli zaali wiringi okutunda bwe zibeera nga ziri waggulu ebeera capital gain bwe zibeera nga ziri wansi ebeera capital loss omulundi ogwokubiri tulina kye tuyita dividends dividends companies zino ezitradinga publicly kizikakatako okulanga era n'okweteeka mu mpapula z'amawulire okulaga performance yaabwe buli mwaka ogukulozingibwa oba quarterly kibakakatako kya buwaze si kya kweyagalira nze logical ne bwe mba sitadde of my financials terya nnoonya naye ate umeme kigikakatako okuteeka ebintu performance yaayo mu mawulire ne tugisoma ne tulaba bwe bakoze eki bwe bakoze kati dividends company bwe beemaze okukola mu mwaka ogwo in a given financial year baddira ne twawulako amagoba agaffe nga tuggyeko expenses zonna ze tukozeseza omwaka ogwo ne tubaako amagoba ge tusigaza nti ga buwumbi obu butaano tulina ba shareholders bameka sente mmeka ze tusigazaawo ezigenda okwongera okupushinga kampani okukula era sente mmeka ezigenda okweyambisibwa okusibwawo okulaba nti kampani eva ku mutendera ogusooka ogenda kuguddako ezisigalawo ziweebwa ba shareholders ze tuyita dividends kati awo omuntu osobola okufunamu ng'ogabanye ku magoba kampani gebeekoze mu mwaka ogwo tugeze okuva mu 20 mu gw'omukaaga okutuuka mu gw'omukaaga 2021 sente wano wonna DFCU banka zeenaabeekoze egenda n'egamba bannange tufisizaawo sente bwe ziti era mu annual general meeting yaffe tumaze okukola vote ne tugamba bwe tuti bwe tugenda okugaba buli share tugenda giwa amagoba ga 100 oba 41 oba 50 per share depending kati gwokwata bukwasi namba ye ya shares zolina mu company eyo n'okubyamu vote eri bali gye bafunye mu annual general meeting ne baga tugenda gaba 41 n'ogikubyamu n'ofuna sente zolina zino tezikuleetebwa mu kakutiya teri asasula yensonga lwaki abagagga abali mu shares tosobola bamanya olw'ensonga ezaabwe zisigalayo golaba muvubuka kunyirira kulabika bulungi tukaba naye omusajja talina sirabangako nyumba ze z'abapangisa sirabangako bibira bye byakalitunzi sirabangako payiniwe naye omuvubuka taggwa minyiriro eminyiriro taggwa ki minyiriro oli abeera nga akasusukeeko obulamu bwebwo naye nga tosobola kumanya kasente ke Daniel Mugoya nkutumiddeko nnyo nange ntumiddeko Idris Lukwago ayagala nnyo abantu abanyirira kyova olaba nti njagala nnyo ekintu kino akiyingire era ennaku zino muli Mr. Bigu ayagala nnyo sabula Bigu kati ndi mumuperereza muleete subhanallah mwami Lule yesebo ngenda kuwa eddakiika emu nga tuwunzika eddakiika emu eyo ogenda kuddiramu ekibuuzo kimu ekibuuzo kyogenda okuddiramu kiri nti muntu biki byalina okutunuulira bw'abanga agenda kuinvestinga mu company sente ze wakizeemuko briefly naye katini nnyo eri gye twasookedde but omuntu atunuulire ki nga wakuteeka sente ze mu company emu atunuulire ki ayinamu esente ze ayagala aziteeka awantu azisige zikomewo n'amakungula lastly nga tuwunzika kakati wano weetaaga omukugu kubanga gwenga gwe omuntu investor toyina biseera bibeera tekiniko kutuuka mu buufu bulingiriza kampani kumanya byenda byayo bwe bifaanana obwo obukugu oyinza okuba tobulina so nga ate ba financial advisors oba ba financial planners oba ba investment advisors balina obudde era bwe bumanyirivu bwabwe era gye balina ebiseera byabwe ebisinga okutunuulira performance za companies zino okusooka tulina ebika bya companies bibiri omuntu byasobola okutunulira nga saamu sente tulina kye tuyita growth companies ne tubeera ne kye tuyita value companies enjawulo eriwa singa omuntu yali ayagala okugula mu Facebook omugabo mu 2014 yali ayinvestinga mu growth company kubanga buli sente egyateekebwanga mu Facebook yalinga making sure nti ekola ki it expands ekula olwaleero singa okwata sente zo n'ozissa mu Nike tekyayagala nnyo kugejja biri awo wabula creatinga ki value eyagala kufulumya nga teesinga kubeera nnungi singa olwaleero kati currently Apple eri valued at $2 trillion billion. Apple eno etukolera ekyombo kino butereevu sikakasa nti bano bakyali nnyo ku expansion yes bagitunuulidde naye batunuulidde butya bwe basobola okukuuma omuwendo
omutindo gwa company kati kiba kitegeeza singa mba ngenze ku Nasdaq obanga ngenze ku SP 500 mbadde njagala kuyitirayo either invest in mutual funds oba mu index funds ebintu bino bingi by the way eno session y'ebintu bino ebeera yeetaaga omuntu n'agissaamuko kasente omuntu n'agituulira on an individual basis n'agituulira group basis abaana baffe abakadde abali eyo abandaba mbakubira omulanga mukole ekyenjawulo ku baana bammwe lwaki okkiriza omwana okubanga ye ebintu byamanyi bibiri mu bulamu in fact omwana oyo ne bw'aba abuuziddwa ekibuuzo kintu kye kirala ky'omanyi ekiyinza okukola essente ng'oggyeko ennyumba z'obupangisa nga talinayo kirala ky'amanyi abaana beetaaga okumanya ebintu bino nga bakyali bato mu creating mindset ezigenda okubeera mu bwongo bw'abaana nga bakuze babeesiimise abavubuka abandaba ekyokuddamu si nnyumba za bupangisa si mizigo era si kyekintu kyokka ky'osobola okussaamu ssente n'ofuna ebintu bino si bizibu kutegeera singa oba oyina time naye ffe mu priorities zaffe ze tulina ez'ebintu bye twagala okussaamu ssente ebintu by'okumanya n'okufuna amagezi si bye tuliko twagala nnyo ebintu ebyange ebisoboka ebikwatibwako ate nga nanyina statement gye nakoze ne ŋŋamba nti ne mukama waffe yagyogerako mu Bible ebyo ebikwatwako si bya mugaso kwenkanankana bitalabika ebitalabika kiringa omuntu okugamba kwata ku feelings zange owulire bwe mpulira tekisoboka tekisoboka era tekiriyo naye wali olabyeko omuntu ali mu mukwano amwenyereketa n'alungiwa bakuyita kola ki n'olaba nga asanyuukiridde n'ashanana naye nga feeling tosobola gikwatako n'oga mbalabe eyo ogira eno feeling ya mukwano yino ngikutte njirina ebintu ebitakwatwako bya mugaso era mwemalire nnyo mu kumanya okusinga okukuŋŋaanya ebintu by'ensi nali nkubuuza n'ekibuuzo ne nkubuuza nti omwami Franklin Roosevelt ono yaliko president wa US bwe nkubuuza amaka ge gye yakazimba oyinza okuba tomanyiiyo sisobola na kuteebereza naye ate nga tukimanyi bulungi nnyo nti ye president yeko wa US eyasooka era eyasooka sijja gamba eyasemba kubanga simanyi biyinza kukolebwa omuntu yekka akyafuza ebisanja ebisoba mu 2 mu byafaayo bya US enyumba ye simanyi gyeri simanyi maka ge gye gali simanyi nyumba ze za bupangisa ze yaleka naye kyemmanyi kye yaleka kiri eki yali omu ku basajja bannakinku abaali abalwanyi ennyo be bayita bannamiggu mu kutegeka mu kutegeera entalo kosa ne Sir Winston Churchill ebyo bye tubajjukirako n'ennyumba zaabwe ez'obupangisa rentals balama yogenda tugamba Sir Samuel Baker oyo naye byafaayo bye bingi naye twemalire nnyo mu bintu bino by'otasobola kukwatako era tuleme creating a impression nti financial asset class eya real estate kyekintu kyokka omuntu mwosobola okuteeka ssente ne zikola ebintu bino bye tubadde twogerako olwaleero Ibrahim dakika emu nga mmaliriza ebintu bino bye tubadde olwaleero tukuba mu tooki ebya equities oba okusuubulagana mu migabo oba okuteeka ssente mu bintu bino eno ye financial asset class ekyasinze ocreating obugagga mu nsi yonna kino nkyogera ne bw'oba onzuukusiza mu buliri era mu bantu abamanyiddwa wano e Uganda abalina ssente nga ne mwami bitatuule mu mutadde be bantu abasooka okufuna emigabo mu companies nga zakalunkinga mu Uganda wano era ebintu bye basinze okufunamu byebyo ebicreatingdwa companies ezo nga bo bali waka kubanga ono abeera passive income you do not toyina kubeera waawo kupushinga sales eri apushinga gweno sente zonna zigenda ku account ate nga sente zonna zitandika toyina budde bulala bwonna bw'oyinza kulinda kutandika kufuna migabo olwaleero lwe lunaku olutuufu lwolabye vidiyo eno n'ogamba nno kansoke engaging ababimanyi it is now or never the best time to start is to start now and today extra digest mugoba nsonga ntumiddeko nnyo abasomesa abantu abalala naye nga kiraasi yammwe yawolokuso extra digest business mind mumala biraba wano namwe ne musomesa ne muduplicating ne mugenda ne musomesa saabafere ne naabafere bayinza obutaba Ibra bafere naye nga balabi balungi omuntu amala okulaba no si ti bafere omu bamuyita saabafere gemanya ge omulala bamuyita naabafere sigenda kwegattako kuba muntu oyo Ibra ndeka totunze kamulali asigenda tunda kale Ibra K Mukasa gemanya gange njagala kwebaza mwami Daniel Mugoya Speak aina akakwate ku John Speak ntumireko mwami Idris Lukwago Visiram aina akakwate ku Alidina Visiram the first trader Idris Lukwago Visiram
ntumireko mwami Keith Kanaba Dagama aina akakwate ku Vasco Dagama. Ntumireko mwami Tone Senabulya Ruther aina akakwate ku Martin Ruther. Nage abana mbabadde ebitiibwa bano. Okay, mwami Chris, tukwebaziza nnyo this class of today. Ey'emigabo. Kintu kiba kyangu nnyo wulira abantu banyumya emigabo, but there is a lot to learn when it comes to shareholding, ne shareholders. Njagala kwebaza the dear sponsors okuli Logical Motivators. Abagirimu tweyagala okufa obufi. Emigabo. Nkutidde. Ate tokyogera kunnyoera tokisussa. Naye abagirimu. Essanyu, emirembe, kubanga byo bino tebiriiko nti ate omupangisa yadduse, simanyi byako. Kayinza okujja akatono naye nga weekali. Naye nga kaze. Ate ne lwebeera lwosinga ebaddewo eba etegeerekeka. Ate kibeera tekijjeewo migabo gyo kuba tekigikendeeza gisigalawo nga gyekutte. Gisobola okuba omwaka ogyo tegireese ziri awo. Naye nga gisigaddewo gyonna nga tewaliwo guvuddeko na gutya na gumu. Akasemberayo ddala mu busekonda 3. Okutekinga risk olwaleero no investinga mu stocks mu company emu kisobola okuba nga decision gy'osaasinze okukola ey'omugaso eri obulamu bwo singa oba otunuulidde retirement yo. Okugeza omwami Warren Buffett ya investinga around 1.1 billion mu 1992 mu Coca-Cola. Ono sodo owaffe nga tannabeera na kudiversifyinga kuventuringa into these other soft drinks kugenda mazzi kugenda muki kufuna different flavors. Naye ye yakirabirawo n'agamba singa nteekamu olwalira akawumbi kamu bwe wayita emyaka 10 currently today nga wenjogerera wano ali mu company ya Coca-Cola worth 19.8 billion US dollars. Oyo mwami Warren Buffett mulamu ku kawumbi katya bayina abenganda. Kakati ebintu bino bwe mbigamba abantu nti nabo basobola okukozesa obufu bwe bumu ne bategeera ebintu bino butya bwe bikola ne bawo ne basobola okwe naye ffe olulimi era mbatumiddeko nnyo National Anthem Real Estate. Okay, kale tugenda kubanga tetusukka wano njagala kubebaza mwenna ababadde balaba this project. Tubeerawo buli lunaku olwokusatu n'olunaku olwa Sunday ku Extra Digest mugoba nsonga naye nga program bagiyise Business Mind. Enjoy the rest of our shows. Tubaagala nnyo Omukama Katonda abakuume. Nsigadde nze mwami Ibrake Mukasa. Ku lwa Katonda n'ensi yange mbaagala nnyo Omukama Katonda abakuume. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you so much.